Olunaku lwaleero ekibiina kya NRM lwekibadde kirina okutandika akamyuufu kaakyo. Bano babadde bakutandika n'aba ssentebe bebyalo ekitasobose olw'ebbula ly'ensimbi nga ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda mu kibiina kya NRM Dr.Tanga Odoi bw'annyonnyola. Partly because it rained. The rain disrupted our flow of events. I got funds late. Now I'm ready with them. And my staff had low morale, now they have high morale. Ono alaze olunaku olulala olugenda okulonderwako bassentebe b'ebyalo mu kamyuufu ka NRM. LOC1 elections will be timetabled to start at 9 till 1, and the NRM structure election will be in the afternoon hours. The regions to start with on Monday, Karamoja, Northern Uganda, that is West Nile, Acholi sub-region, Lango sub-region, Eastern Uganda, and Western Uganda. Bano bagamba nti kino era kyakusobozesa okutegeka akalulu kano kabeere kakyama okusobola obutaleetawo mpalana ku kyalo ng'omwogezi w'ekibiina kya NRM ofuna opondo bw'annyonnyola. Tusaba Abannayuganda bonna okuwagira okulonda kuno n'okuleetamu empisa ennungi baleme okuleetamu emivuyo nga emirundi giri oba omwaka guli. Wabula kino kyeralikiriza abesimbyeewo ne bategeeza nti kyakukendeeza ku muwendo gwabalonzi abanetaba mu kulonda. Nafunye okusobozebwa kw'amaanyi okuwulira nti okulonda kuno kwayongezebwayo. Bano era basabye akakiiko k'ebyokulonda mu kibiina kya NRM okutegeka akalulu kano nga kamazima na bwenkanya kaleme kubaamu mivuyo nga k'omulundi ogwayita. Joyce Namitala, WBS TV, Kampala.